Ekitabo eky'Olubereberye, essuula esooka okutuuka ku yokutaano. Olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yeetabuddetabudde, n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Katonda ne gumamira kungulu ku mazzi. Katonda n'ayogera nti, Wabeewo obutangaavu. Ne wabaawo obutangaavu. Katonda n'alaba nga kirungi. Katonda n'ayawula wakati mu butangaavu n'ekizikiza. Katonda obutangaavu n'abuyita emisana, n'ekizikiza n'akiyita ekiro. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lunaku olumu. Katonda n'ayogera nti, Wabeewo ebbanga wakati mu mazzi, lyawulenga amazzi n'amazzi. Katonda n'assaawo ebbanga, n'ayawula amazzi agali wansi w'ebbanga n'amazzi agaali waggulu mu bbanga. Bwe kityo bwe kyali. Katonda ebbanga n'aliyita eggulu, ne buba akawungeezi, ne buba enkya. Olwo lwe lunaku olwokubiri. Katonda n'ayogera nti, Amazzi agali wansi w'eggulu gakuŋŋaanire mu kifo kimu, olukalu lulabike. Bwe kityo bwe kyali. Katonda olukalu n'aluyita ensi, n'ekkuŋŋaaniro ly'amazzi n'aliyita ennyanja. Katonda n'alaba nga kirungi. Katonda n'ayogera nti, Ensi emere ebimera, omuddo ogubala ensigo, omuti gw'ebibala ogubala ebibala mu ngeri yaagwo, ogulimu ensigo yaagwo, ku nsi. Bwe kityo bwe kyali. Ensi n'emera ebimera, omuddo ogubala ensigo mu ngeri yaagwo, n'omuti ogubala ebibala ogulimu ensigo yaagwo mu ngeri yaagwo. Katonda n'akiraba nga kirungi. Ne buba akawungeezi ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwokusatu. Katonda n'ayogera nti, Wabeewo ebyaka mu bbanga ery'eggulu, byawulenga emisana n'ekiro, bibenga ng'obubonero n'ebiro, n'ennaku n'emyaka, bibenga ng'etabaaza mu bbanga ery'eggulu, byakenga ku nsi. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'akola ebyaka bibiri ebinene, ekyaka ekisinga obunene okufuganga emisana, n'ekyaka ekitono okufuganga ekiro, era n'emmunyeenye. Katonda n'abiteeka mu bbanga ery'eggulu byakenga ku nsi, bifugenga emisana n'ekiro, era byawulenga obutangaavu n'ekizikiza. Katonda n'akiraba nga kirungi. Ne buba akawungeezi ne buba enkya, olwo lunaku olwokuna. Katonda n'ayogera nti, Amazzi gazaale ebyewalula bingi ebirina obulamu, era n'ebibuuka bibuuke ku nsi mu bbanga ery'eggulu. Katonda n'atonda balukwata abanene na buli ekirina obulamu ekyewalula, amazzi kye gazaala mu ngeri zaabyo, na buli ekibuuka ekirina ebyoya mu ngeri yaakyo. Katonda n'akiraba nga kirungi. Katonda n'abiwa omukisa, n'ayogera nti, Mweyongere mwale, mujjuze amazzi ag'omu nnyanja, era n'ebibuuka byeyongere mu nsi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lunaku olwokutaano. Katonda n'ayogera nti, Ensi ereete ekirina obulamu mu ngeri yaakyo, ente n'ekyewalula n'ensolo y'ensi mu ngeri yaayo. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'akola ensolo y'ensi mu ngeri yaazo, n'ente mu ngeri yaazo, na buli ekyewalula ku nsi mu ngeri yaakyo. Katonda n'akiraba nga kirungi. Katonda n'ayogera nti, Tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, n'ente n'ensi yonna, na buli ekyewalula ku nsi. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera. Omusajja n'omukazi bwe yabatonda, Katonda n'abawa omukisa. Katonda n'abagamba nti, Mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi, mugirye, mufugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, na buli ekirina obulamu ekitambula ku nsi. Katonda n'ayogera nti, Laba, mbawadde omuddo gwonna ogubala ensigo oguli ku nsi yonna, na buli muti ogulimu ekibala ky'omuti ogubala ensigo eri mmwe gunaabanga mmere, n'eri buli nsolo ey'oku nsi, na buli ekibuuka waggulu, na buli ekyewalula ku nsi ekirimu omukka omulamu, ngiwadde omuddo gwonna omubisi okubeeranga emmere. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'alaba buli ky'akoze, era laba nga kirungi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lunaku olw'omukaaga. Olubereberye essuula ey'okubiri. Ne biggwa okukola eggulu n'ensi n'eggye lyabyo lyonna. Katonda n'amalira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gye yakola. N'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna gye yakola. Katonda n'awa omukisa olunaku olw'omusanvu n'alutukuza, kubanga olwo lwe yawummuliramu mu mirimu gye gyonna Katonda gye yatonda gye yakola. Bwe lityo ezzadde ery'eggulu n'ensi bwe lyatondebwa, ku lunaku Mukama Katonda lwe yakolerako ensi n'eggulu. Na buli muti ogw'omu nsiko nga tegunnaba kubeerawo mu nsi, na buli muddo ogw'omu nsiko nga tegunnaba kumera, kubanga Mukama Katonda yali nga tannaba kutonnyesa nkuba ku nsi, nga tewali muntu alima nsi. Naye olufu ne lulinnya okuva mu nsi ne lutonnya amazzi ku nsi yonna. Mukama Katonda n'abumba omuntu n'enfuufu y'ensi, n'amufuuwamu mu nnyindo omukka ogw'obulamu, omuntu n'afuuka omukka omulamu. Mukama Katonda n'asimba olusuku mu Adeni ku luuyi olw'ebuvanjuba, n'ateeka omwo omuntu gwe yabumba. Mukama Katonda n'ameza mu nsi buli muti ogusanyusa amaaso omulungi okulya, n'omuti ogw'obulamu wakati mu lusuku, n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Omugga ne gusibuka mu Adeni okufukiriranga amazzi mu lusuku. Gufuuka emitwe ena. Ogw'olubereberye erinnya lyagwo Pisoni, ogwo gwe gwetooloola ensi yonna eya Kavina, erimu zaabu, ne zaabu ey'omu nsi eri nnungi, mulimu bedora n'amayinja sokamu. N'erinnya ly'omugga ogwokubiri Gikoni, ogwo gwe gwetooloola ensi yonna eya Kuusi. N'erinnya ly'omugga ogwokusatu Kiddekeri, ogwo gwe guyita ku mabbali g'e Bwasuuli. N'omugga ogwokuna Fulaati. Mukama Katonda n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Adeni alulimenga alukuumenga. Mukama Katonda n'alagira omuntu n'amugamba nti, Buli muti ogw'omu lusuku olyangako nga bw'onooyagalanga, naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Mukama Katonda n'ayogera nti, Si kirungi omuntu okubeeranga yekka, n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'akola n'ettaka buli nsolo ey'omu nsiko na buli ekibuuka waggulu, n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita. N'omuntu buli lye yayita ekitonde kyonna ekiramu, eryo lye linnya lyakyo. Omuntu n'abituuma amannya buli nsolo n'ekibuuka waggulu na buli nsolo ey'omu nsiko, naye omuntu nga tannalaba mubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'aleetera omuntu otulo tungi ne yeebaka, n'amuggyamu olubiriizi lumu, n'azzaawo ennyama mu kifo kyalwo. Mukama Katonda n'azimba olubiriizi lw'aggye mu muntu okuba omukazi, n'amuleeta eri omuntu. Omuntu n'ayogera nti, Ono nno lye ggumba erivudde mu magumba gange, ye nnyama evudde mu nnyama yange, naye anaayitibwanga mukazi, kubanga aggyiddwa mu musajja. Omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina, ne yeetaba ne mukazi we, nabo banaabanga omubiri gumu. Bombi baali bwereere, omusajja ne mukazi we, so tebakwatibwa nsonyi. Olubereberye essuula ey'okusatu. N'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko ze yakola Mukama Katonda. Ne gugamba omukazi nti, Bw'atyo bwe yayogera Katonda nti, Temulyanga ku miti gyonna egy'omu lusuku? Omukazi n'agamba omusota nti, Ebibala by'emiti egy'omu lusuku tulya, wabula ebibala by'omuti oguli wakati mu lusuku, Katonda yayogera nti, Temugulyangako newankubadde okugukwatangako muleme okufa. Omusota ne gugamba omukazi nti, Okufa temulifa, kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe muligulyako mmwe amaaso gammwe lwe galizibuka, nammwe muliba nga Katonda okumanyanga obulungi n'obubi. Omukazi bwe yalaba ng'omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso, n'omuti nga gwa kwegombebwa okuleeta amagezi, n'anoga ku bibala byagwo n'alya. N'awa era ne ku musajja we naye n'alya. Amaaso gaabwe bombi ne gazibuka, ne bategeera nga baali bwereere. Ne batunga amalagala g'emiti ne beekolera eby'okwambala. Ne bawulira eddoboozi lya Mukama Katonda ng'atambula mu lusuku mu kiseera eky'empewo, omusajja ne mukazi we ne beekweka mu maaso ga Mukama Katonda wakati mu miti egy'omu lusuku. Mukama Katonda n'ayita omusajja n'amugamba nti, Oli luuyi wa? N'ayogera nti, Mpulidde eddoboozi lyo mu lusuku ne ntya, kubanga mbadde bwereere, ne neekweka. N'ayogera nti, Ani eyakubuulira nti obadde bwereere? Olidde ku muti gwe nakulagira obutagulyangako? Omusajja n'ayogera nti, Omukazi gwe wampa okubeeranga nange yampadde ku muti ne ndya. Mukama Katonda n'agamba omukazi nti, Kiki kino ky'okoze? Omukazi n'ayogera nti, Omusota gunsenzesenze ne ndya. Mukama Katonda n'agamba omusota nti, Kubanga okoze kino, okolimiddwa ggwe okusinga ensolo ez'omu nnyumba zonna, n'okusinga buli nsolo ey'omu nsiko. Onootambuzanga olubuto, onoolyanga enfuufu ennaku zonna ez'obulamu bwo. Nange obulabe naabuteekanga wakati wo n'omukazi, era ne wakati w'ezzadde lyo n'ezzadde ly'omukazi. Ezzadde ly'omukazi lirikubetenta omutwe, naawe oliribetenta ekisinziiro. N'agamba omukazi nti, Okwongera naakwongerangako obulumi bwo n'okubeeranga kwo olubuto. Mu bulumi mw'onoozaaliranga abaana, n'okwegomba kwo kunaabanga eri musajja wo, naye anaakufuganga. N'agamba Adamu nti, Kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo, n'olya ku muti gwe nakulagira nga njogera nti togulyangako, ensi ekolimiddwa ku lulwo. Mu kutegana mw'onoggyanga ebyokulya ennaku zonna ez'obulamu bwo. Amaggwa n'amatovu geneekuzaaliranga, naawe onoolyanga omuddo ogw'omu nnimiro. Mu ntuuyo ez'omu maaso go mw'onooliiranga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka, kubanga omwo mwe waggyibwa. Kubanga oli nfuufu ggwe, ne mu nfuufu mw'olidda. Omusajja n'atuuma mukazi we erinnya lye Kaawa, kubanga ono ye nnyina w'abo bonna abalamu. Mukama Katonda n'akolera Adamu ne mukazi we ebyambalo by'amaliba, n'abambaza. Mukama Katonda n'ayogera nti, Laba, omuntu afuuse ng'omu ku ffe okumanyanga obulungi n'obubi. Kaakano aleme okugolola omukono gwe okunoga ku muti ogw'obulamu okulya okuwangaalanga emirembe n'emirembe. Mukama Katonda kyeyava amuggya mu lusuku Adeni alimenga ettaka mwe yaggyibwa. Bw'atyo n'agoba omuntu n'azzaamu ebuvanjuba mu lusuku Adeni bakerubi era n'ekitala ekimyansa ekikyukakyuka okukuumanga ekkubo ery'omuti ogw'obulamu. Olubereberye essuula ey'okuna. Adamu n'amanya Kaawa mukazi we, n'abeera olubuto, n'azaala Kayini, n'ayogera nti, Mpeereddwa omusajja eri Mukama. Era nate n'azaala muganda we Abiri. Abiri n'aba musumba wa ndiga, naye Kayini n'aba mulimi wa ttaka. Awo ennaku bwe zaayitawo, Kayini n'alyoka aleeta ebibala by'ettaka okubiwaayo eri Katonda. Abiri naye n'aleeta ku baana b'endiga ze ababereberye n'amasavu gaazo. Mukama n'akkiriza Abiri n'ekyawaddeyo, naye Kayini ne kyawaddeyo teyamukkiriza. Kayini n'asunguwala nnyo, amaaso ge ne goonooneka. Mukama n'agamba Kayini nti, Kiki ekikusunguwazza? Era kiki ekikwonoonesa amaaso go? Bw'onookolanga obulungi, tokkirizibwenga? Bw'otokola bulungi, ekibi kituula ku luggi, n'okwegomba kwe kunaabanga eri ggwe, naawe onoomufuganga. Kayini n'ayogera ne Abiri muganda we. Awo bwe baali nga bali mu nnimiro, Kayini n'alyoka agolokokera ku Abiri muganda we n'amutta. Mukama n'agamba Kayini nti, Aluwa Abiri muganda wo? N'ayogera nti, Simanyi, nze mukuumi wa muganda wange? N'ayogera nti, Okoze ki? Eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkaabirira mu nsi. Kale kaakano okolimiddwa mu nsi eyasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo. Bw'onoolimanga ensi okuva kaakano teekuwenga maanyi gaayo. Mu nsi onoobanga mmomboze era omutambuze. Kayini n'agamba Mukama nti, Okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizibwa. Laba ongobye leero mu maaso g'ensi, era mu maaso go mwe neekwekanga, era naabanga mmomboze era omutambuze mu nsi. Awo olulituuka buli alindaba alinzita. Mukama n'amugamba nti, Buli alitta Kayini kyaliva awalanwa eggwanga emirundi omusanvu. Mukama n'ateeka ku Kayini akabonero, buli amulaba alemenga okumutta. Kayini n'ava mu maaso ga Mukama n'atuula mu nsi ya Enodi mu maaso ga Adeni. Kayini n'amanya mukazi we n'abeera olubuto n'azaala Enoka. N'azimba ekibuga n'akituuma Enoka ng'erinnya ly'omwana we. Ne Enoka n'azaala Iradi, Iradi n'azaala Mekuyayeeri, Mekuyayeeri n'azaala Mesusaeri. Lameka n'awasa abakazi babiri, ow'olubereberye erinnya lye Ada n'owokubiri erinnya lye Ziira. Ada n'azaala Yabali, oyo ye kitaawe w'abo abatuula mu weema nga balunda, n'erinnya lya muganda n'erinnya lya muganda we Yubali, oyo ye kitaawe w'abo abakuba ennanga n'omulere. Nate Ziira n'azaala Tubalukayini, omuweesi wa buli ekisala eky'ekikomo. n'eky'ekyuma ne mwannyina Tubalukayini ye Naama. Lameka n'agamba bakazi be nti, Ada ne Ziira, muwulire eddoboozi lyange mmwe abakazi ba Lameka, muwulire ekigambo kyange, kubanga natta omusajja kubanga yanfumita nze, era omuvubuka kubanga yambetenta nze. Obanga Kayini aliwalanirwa eggwanga emirundi musanvu, Lameka aliwalanirwa emirundi 77. Adamu n'amanya nate mukazi we n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Seezi, kubanga Katonda yandagirira ezzadde eddala okudda mu kifo kya Abiri, kubanga Kayini yamutta. Seezi naye n'azaala omwana ow'obulenzi, n'amutuuma erinnya lye Enosi. Mu biro ebyo mwe baasookera okusabanga erinnya lya Mukama. Olubereberye essuula ey'okutaano. Kino kye kitabo ky'okuzaalibwa kwa Adamu. Olunaku Katonda lwe yatonderamu omuntu mu kifaananyi kya Katonda mwe yamukolera. Omusajja n'omukazi bwe yabatonda n'abawa omukisa n'abatuuma erinnya lyabwe Adamu ku lunaku lwe baatonderwamu. Adamu n'amala emyaka 130, n'azaala omwana ow'obulenzi mu kifaananyi kye, mu ngeri ye, n'amutuuma erinnya lye Seezi. Ennaku za Adamu bwe yamala okuzaala Seezi emyaka 800, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Adamu ze yamala ne ziba emyaka 930, n'afa. Seezi n'amala emyaka 150, n'azaala Enosi. Seezi n'awangaala bwe yamala okuzaala Enosi emyaka 807, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Seezi ne ziba emyaka 912, n'afa. Enosi n'amala emyaka 90, n'azaala Kenani. Enosi n'awangaala bwe yamala okuzaala Kenani emyaka 815, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Enosi ne ziba emyaka 905, n'afa. Kenani n'amala emyaka 70, n'azaala Makalaleeli. Kenani n'awangaala bwe yamala okuzaala Makalaleeli emyaka 840, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Kenani ne ziba emyaka 910, n'afa. Makalaleeli n'amala emyaka 65, n'azaala Yaredi. Makalaleeli n'awangaala bwe yamala okuzaala Yaredi emyaka 830, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Makalaleeri ne ziba emyaka 895, n'afa. Yaredi n'amala emyaka 162, n'azaala Enoka. Yaredi n'awangaala bwe yamala okuzaala Enoka emyaka 800, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Yaredi ne ziba emyaka 962, n'afa. Enoka n'amala emyaka 65, n'azaala Mesusera. Enoka n'atambulira wamu ne Katonda bwe yamala okuzaala Mesusera emyaka 300, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Enoka ne ziba emyaka 365. Enoka n'atambulira wamu ne Katonda, so n'atabeerawo, kubanga Katonda yamutwala. Mesusera n'amala emyaka 187, n'azaala Lameka. Mesusera n'awangaala bwe yamala okuzaala Lameka emyaka 782, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Mesusera ne ziba emyaka 969, n'afa. Lameka n'amala emyaka 182, n'azaala omwana ow'obulenzi, n'amutuuma erinnya lye Nuuwa, ng'ayogera nti, Ono y'alitusanyusa mu mulimu gwaffe ne mu kutegana okw'emikono gyaffe olw'ensi Mukama gye yakolimira. Lameka n'awangaala bwe yamala okuzaala Nuuwa emyaka 595, n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Ennaku zonna eza Lameka ne ziba emyaka 777, n'afa. Nuuwa yali nga yaakamala emyaka 500, Nuuwa n'azaala Seemu, Kaamu ne Yafesi.